Essawa zolekera okuwerenyeeza enkya ya leero, Ssaabasumba Paul Ssemwogerere akulembeddemu ennyiriri z'abasaserodooti okutuuka mu Lutikko y'e Lubaga mwakulemberedde emmisa ya Christmas. Lutikko ejjudde n'ebooga abantu okuva mu biti eby'enjawulo okuli abavudde mu gavumenti eya wakati, bannabyabufuzi ng'ate abavudde mu Bwakabaka bakulembeddwa Katikkiro Charles Peter Mayiga. Kwaya ya St. Cecilia yeekulembeddemu ennyimba z'olunaku era ng'amaloboozi baagawawudde okutuukana n'ekitiibwa ky'amazaalibwa ga Kristu. Olw'okuba nti ebulambala okutuuka kalulu ka 2026 obubaka bw'amazaalibwa ga Kristu mu masinzizo olunaku olwaleero nabwo bwetoololedde nnyo ku bizze bibaawo mu kakuyege w'abeesimbyewo na biki ebisuubirwa mu kalulu kano. Elections are not merely political events. They are moral moments. They reveal who we are as a people, how we treat one another under pressure, and how deeply we respect the dignity of every citizen. Bw'abadde ayigiriza, Ssaabasumba Ssemwogerere ategeezezza nti akalulu bwe kaba kaakubaka amazima na bwenkanya abakwasisa amateeka kekadde bakole emirimu gyabwe awatali kulaga kyekubiira. No authority, no uniform, no office grants anyone with the right to torture, to degrade, or unlawfully harm another human being. So the rule of law must be applied equally, consistently, and without fear or favor. Ssaabasumba alabudde nti eggwanga lyandibwa mu katyabaga singa abakwasisa amateeka bongera okugakwasisa mu ngeri ey'abaana n'ebyana. When the law becomes selective, nations drift toward fear and instability. So Uganda must never return to such darkness. I therefore appeal to political leaders and the candidates to place the nation above personal ambitions. I call upon security agencies to carry out their duty with professionalism, restraint, and strict adherence to the law. Okuyigiriza kwe, Ssaabasumba akunzise n'okusaba buli muntu okukozesa amazaalibwa ga Kristu ag'olwaleero okweza obujja mu birowoozo, ebikolwa, kw'ossa ebigambo ebyogerwa n'ebisirikirwa. Tukyawe ebikolwa ebikyamu, ebikolwa ebyekko, enzikiza, obujja, obulyake, obulimba, effugabbi, obukenuzi, awamu n'okutyobola eddembe ly'obuntu. Mmisa eno ebaddemu n'okuddiza Omukama era nga bannansi ba Eritrea abawangaalira kuno babadde basaale nnyo mu kutona kwa leero. Bw'abadde atuusa obubaka bwa Ssaabasajja, Katikkiro Charles Peter Mayiga alaze obwennyamivu olw'okuwambibwa kwa Father Deusdedith Ssekabira eyaleetebwa mu kkooti ku ntandikwa ya wiiki eno. Bagambye nti abadde oba akukusa ssente, naye omuntu akukusa ssente oba owamba waaki? Mukwate mukwasire era enkya omutwale mu kkooti. Lwaki omala kumuwamba ensi nenna neetya? Naye kale Katonda yeebale gy'ali namulabye mu kifaananyi ng'alabika bulungi. Kirabika ye tebamuyisiza nga Edi Mutwe. Ku ludda lwa bannabyabufuzi ne gavumenti eya wakati, Minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebya waggulu John Chrysostom Muyingo yatuusizza obubaka. Tugenda kusanyuka, tujja kusanyuka, naye mujjukire nti waliyo tumaze okulonda, waliyo okuzza abaana mu masomero. N'olw'ensonga eyo bwe muba musaasaanya, bwe muba mucelebratinga, manye nti waliwo ebyetaagisa, temulya kaamukuulo. Mbasaba obutanywa nnyo, mbasaba obutakyakala nnyo, tusobole okulekayo amazina n'essanyu gye tunaabeera nalyo ennaku z'omwezi nga 15 nga tumaze okuggyako General Museveni obukulembeze atukuumidde mu bwavu.
amazaalibwa ga Kristo gajja n'essanyu lingi, okusanyuka kuno okucacyanca olw'omwana wa Katonda abatuzaaliddwa. Wabula mu ssanyu lino buli muntu asabiddwa okusanyuka n'obwegendereza ossa okusansanya nga tukimanyi nti wakyali ennaku endala mu bulamu. Peter Serugo, NTV, Akawungeezi.